Okay. Omukulu tukwaniriza baluga yego taata wasebo. Yeah, nze daddy wasebo omubwenti. Amanyaga. Bampita jaja Jasper. Sebo omukirizo otyo kuyingira mu bintu uno kana kato. Nze mutabani wange mukwano gwange. Kangambe ye best friend wange mu nsi eno. Okay. Kati mukubanga mukwano gwange nnyo ekintu ekyo kyanyamba ko muzuula. Oba okitegeera. Twabeeranga awo nga tuzannya byaffe we twekwata mu ku ssimu nga laavu ya daddy n'omwana. Tekatekako awo ku status kati abantu ababirabanga. Twakwatanga yawo obuntu nga naye gwe mwana biki nga wanziramu naye biki okitegeera nga ayina vibe. Kati abantu wabulabanga nga ayina mwana omwana oyo nga ayinamu ekintu eky'enjawulo biki okitegeera. Kati era mu kusooka nga sinafuna Tom. Nze yasooka okuzannyanga naye. Naye nze siri actor kyovula ate mundaba mu video ezo. Siri actor. Olwo ensonga ze nnina ebyange birala mutabani wange akita ate saagala nze mwekubira ekikono. So kati nasooka zannyanga naye abantu basobola omulaba kuba tewali muntu gwoyinza twalira mwana wa myaka etaano n'omugamba nti omwana ono asobola okuzannya biki wabula nalina okiwa obudde nineeteekawo then abalala balabire ku nze baga akaana ako kasobola okukola ki kama nanyamba olwedde Tom nali mumanyi. Nga kyali wange mumanyi nina nenamba ye. Onalaba nga ebintu byakola ate bwaba Tom is a content creator. Yeah man. Nenda banga ate waba kansa amukutteko kijja kuba kya kabi nnyo kuba you already ekintu kyalimu actor, content creator, comedian ate nga ndaba nesebo impact ya jina. So ne mukubirako mweleza kawo ku message ku WhatsApp ne mga bro kiribwe kiti newe kiti newe kiti. Enda nga tujafuna mwaka de tukole ki? Fene tusigala nga tukola obuntu bwafaawo mpaka mukama we yanyamba Tom n'atuwaayo akadde awo n'akolamu n'omuto omwana n'ayitawo mazima nakira nti omwana asobola omwana mu mbozi yatugambye ne taata muyimbi okuyimba okutandika ddi oba okutandise ng'olabye nti ebyaddala ye ssebo isawa n'esibe ku ssebo era n'ogenda ku YouTube channel yaffe olaba music yasookayo naye ebintu bya branding bino bizibu nalina okusooka ekimu ne nsooka nkireka ngoge mazima kuba sirina ssente esobola kufiidinga byonna nalina okusooka ekimu ne nkireka kubanga nze kameramaani wa ssebo so kati toyinza kubanga ate naawe oli mukuyiriba ndongo ate ssebo bamuyise wano ate okitegeera that's why nasooka ninayo n'oluyimba olwo lwasoosa obayimbira baako kyoyogera olwo luyimba nalukola bifunga ye mwenyininyini tanafuuka w'amaanyi. So we atandika okufuuka nga ensi etandisa omuwa audience nalina okusooka music ne muwumuza samusuula but namuwumuzaamuko then nensigala nga nfokasinga okupushinga ku ssebo kubanga kyenali nsabirira. How do you feel today ssebo watuuse era bugambo ki bosobola ku appreciating eri tomdee? I'm so proud of ssebo. Your son. Yeah. I'm so proud of him, my son. Okay. Tomdee simana kyenyinza mugamba kubanga ngojeko ne ssebo sawa zino tulina oluyimba naye kuba kati sawa zino bebamu kubayimbi abaliko yes. Tomanyi okujja obuzi okuwa kolabo oba okola naye oluyimba sente zayinza kukusaba naye wembanga nina that opportunity nti okubanga through my son ate omukwano ogwo gwe tutaddewo ne tomdee okubanga kati nsobola okubanga nina oluyimba naye tomdee musajja wa mutima mulungi ze sinnalabako ku muntu wa mutima mulungi nga tomdee lwaki ngamba bwentyo nti wabaawo omuntu ng'akola kyakola naye ng'ate yeyagaliza yekka naye tom ayagaliza omwana oyo buli wamu n'amusembeza ne batandi mutegedde n'amusembeza kati wano mwamuyise yekka naye najja naye oba okitegeera kale tomdee musabira mikisa myerere mu nsi eno omusabira ki mikisa myerere mu nsi eno awangule buli kamu tomdee nawe atadde ssebo togenda fuuka nga fresh dati ensonga eri bweti nze nga nze fresh daddy ekyenjawulo ekiriwo ku nze nti yayingira mu kintu ng'olwedde bali kye baazimba naye sinakugezaako mbeerawo kambabulire kino ne vidiyo ezo ze bazannya ezo busikiti nze kameramaani abukwata so kati nze mbeerawo sigaa nti ngenda kuva buvi eri nyingire mu kintu bakoze ekintu kyabwe but I'm there. Naye nze nina ebyange ebirala that's why sirabika mu kamera kuba tetusobola kwekwata ffenna basatu kati udheyo okomawa ne bizinensi oyingirayo bizinensi nyingirira ddala olwaki olw'ensonga nze handola
nti chechiri tomu cha kugambia nti tukwatagana waba weche takisa tusoka na kutesa nangamba kati bro manyi waluo banubade baga tukule chiti na yola botia. That's why nti olaba nti bakoze banga lino abantu basinga bali basubira nti bagenda kola yu wiki emu ba mwezi gumo bebili bakite na yeffe tukwatagana fenna basatu sebo tomu nange ne tugamba kati chechi dako kati tuzeko chi kati wano tuyiza tutya wano tukoze tutya. That's why nze buli kimu mberawo ate ne baza tomu okutubirira muto agenze mu limelight 6 years na toli toti demo songa ngazi no kuba omwana n'obulamu bwo obwenkya mwana hizo mera malala ku miaka 12 buli kimu ne kimulema kosa n'okusoma mwebyo bitume kitufu nyo kyoyogera naye munange ebintu byonna oba obikola osabanga nnyo Mukama Katonda akusasire ebibadde bigenda okusobako bireme kusobako. Kati omwana wange nina ekintu kye muzimbiramu ekintu kya Mukama Katonda era ffe ebiseera ebisinga naddala nga tugenda kwebaka tusooka kusaba. Kati muzimba nga mulaga ekibiina ekirungi however much kyali wange ne mulaga ekibiina ekirungi ne mugaa mwana kino kye wakoze kibi ne mugaa kino blood kino kibi so kati nsaba nnyo Mukama aleme tutuusaawo awo. Wadde nga nkimanyi ebibi bingi ebitutunuulidde oba ebimutunuulidde kuba mwana muto naye nekwasa nnyo Mukama atusaasire. Manyi obulamu bwe gwo obumanya tusinga kuba okuze naye sofa mu kweje emyaka omukaaga oba omulabo ogugamba ajinza kubeera ani kino mukimuteeka mu buteesi oba kyajja okubeera akodingi kugwe yakula naye kino ekintu singa twali tumuteekamu kiteeke ogenda n'ojaji nga kubaana kangereze kubaana abalina emyaka 10 okudda wansi oyinza okunoonya omwana asobola okukola ekintu kya ssebo nekikule n'akulema lwaki nti ssebo alina actions ebyo tosobola kuteeka mu mwana muto kola actions nti gwe jangu wano naye gwe n'alaga obusungu okitegeera kati ye ekintu kimulimu nga ye omuntu kuba naye akyagala tetwandikoze vidiyo ezo zonna ze bakoze olw'ensonga omwana omuto atuuka ekiseera n'abikoowa era naye waliwo wabeera nga tali mu vibe naye n'omugamba mwana toyagala kubasita nagamba mwana dadi njagala tubeere bakabi kuba ye omanyi ye ebintu ebimu byasinga okwogera ngamba mwana dadi njagala tubeere naffe tubeere bagagga tuvuge motoka ne kanso zine nini nga nawe dadi oyina emotoka biki biki kati omukuba mu kodi eyo n'omugamba bebe wagamba oyagala mwana naffe tubeereko tuvugeko motoka okoyo kulaba nga tuli ku boda kati toyagala kubikola naga kambikole kati ate n'okusoma n'omugamba mwana omuyimbi mwino wakabi alina okuba omugezi nga muyivu nekitabo n'akikwata. Wow. So kati nsaba nnyo Mukama atutambulizaawo mpolampola mu klasi tekakola bubi tekakola bubi lwakubanga era nga kanso bwayogedde nti singa Mukama anaaba atuyambye ne tufuna obusobozi omwana oyo n'agendako mu masomero ag'amaanyi agasobola okumwongerako kijja kuba kirungi nnyo nti kuba tulina ne pulaani maaso eyo abeere ng'azanya busikiti nga bwa luzungu. Okay, obugamba obusemba ono mwana watandikira okubeera limelight. Those are two giringa emyezi emeka 2 to 4 myezi era myezi ng'esatu awo si myezi ng'esatu waliwo addition value eri mu bulamu bwo kiki kigaseeko kyamaanyi nnyo kubanga ekisooka kya byonna nti tufunye emikwano gye twali tetusuubira era by the way nze kyovaa n'olaba sivaayo nnyo mu kamera njagala nnyo abantu baleme kutujajinga wakati wange ne Tomu kuba waliwo naliko ku interview oli nambuza kati Tomu omwana ono yamusanga atya ne mwana nda olwedde Tomu yatusanga tukola ebintu byaffe naye nenda abanga kikola ki kati kuliko abantu abamu abalina engeri gye bakifuna kuba abaana osobola okwogera ekintu omuntu n'atemamu akantu katono nnyo sebo simanyi Tomu bulijjo weesiba kukaana sikumbe n'akaana kaaliyo nga kakola ebyako biki kati abantu ne batandika okuleetawo engeri ya biife naye nze nsaba nnyo era Tomu mwebaza nnyo nti singa si Tomu abantu abasingasinga tebatumanyi kuba tufunye emikwano sawa zino wano ndiwo because of him and era muwanye ekitiibwa blood muvuka munange naye muwanya ekitiibwa kyendaba kyenyinza okukola ne tuwangaala era nsaba Katonda mpa obusobozi bw'aba alina kyanneetaaga
obanga Tom ayina kya neetaaza nsobola okubanga nsobola okimukolera. Njagala ku music wo tumalirize ane social media handles. Social media handles zange, kansokere ku social media handles zange. Tukozesa jaja Jasper era ne ku page ya Sebo ndo zerinnya eri muliraba. Tetwagala nnyo kukyusa brand, tubeere ne brand nyingi kubanga bijja tutawanya kuba byonna nza bihandling omuntu omu. Kitegeera biba bijja tutawanya. Musically, tuina kayimba akapya ne tomdee Uganda bakaita Sicheguya. Akayimba ako bana ibaganda bange nsaba mukaanirize naye nze sijja kwetekanya ku pressure ya music olw'ensonga obudde obungi njagala nnyo mbuwa omwana wange so kati music wembanka koza akayimba oba kakubye alhamdulillah oba tekakubye sigenda kuddawo kweteka ku pressure ng'olunagira nga nkuba yakalala. Olugira nga nkuba yakalala kati ona nakireeta ne kakuba ka story de n'omuyimbi aliko mu ggwanga fetu mulina kati mukama mbani namwebaza bwebaza. Yeah man.